nti nedda nze njagala abayivu omusomi asomye oluzungu n'alufuna mu diguli ne masters n'alwogera ng'alufuwa bufuyi lumuyita ne matu nga bw'alwogera n'enviri zisasa malala ajja atubuulire nti yali alooseeko mu luzungu. Nange bwe nakitunuulidde ne ŋŋamba nti ti buli muntu alootera mu lulimi lwe, buli muntu alootera mu buwangwa bwe, buli muntu alootera mu ggwanga lye. Ne bakutegeeza nti okutandika n'omwaka 2015 amasomo 7 gokka ge gajja okusomesebwa ku ddaala lya O level ye senior 1 ne senior 4. Odidde obuwangwa, empuliziganya y'abantu, enjogeza y'abantu, entegeera y'abantu ogifudde subject y'okuyigiriza. Eyo subject bwebasa eri kwabo bannamawanga kati nga nange oba ffe tunaabeera wano n'ogenda mu subject y'oluzungu naye toyinza kujjako bazungu lulimi lwabwe yalukuwanga subject naye nga kyabuwanga kyabwe mwe bategeerera mwe bayiyiza. Kati mwebyo nakuleeteramu ebyokumanya mu ngeri ki? Mu ngeri nyingi, mu kuvumbula, mu kunoonyereza, simanyi sayansi, geography, byebyo byonna nga biri mu lulimi lwabwe mwe bategeerera ne basobosa okubaaga omuntu. Bannange omulamwa guno abateesa mwenna abali wabbali abawulirizwa omulamwa guno ekigambo ky'olulimi kigambo kikulu nnyo naye ng'amawulire gali omukungu mu kitongole kino Isimayiri Magezi agambye nti amasomo amapya 43 gavuddemu. Ne gasigala 7 era kino bakikoze nga bayambibwako aba University ya Bungereza gye bayita Cambridge University. Ne bakugamba nti kyekigendererwa kyakumalawo bbula lya mirimu n'abayizi okusoma ebinaabayamba okwetandikirawo emirimu. Tuli wano mu Bungereza tumanyi bangi beekalakasa wano enkya n'eggulu, enkya n'eggulu amasomero ne geekalakasa, University ne zitaama ne baaga ne zikola buli kimu zonna ne bagamba nti kyekibalwa ekibijobato kibbula lya mirimu. Balina masters n'amadiguli naye gwe ogamba otya kumalawo bbula lya mirimu mu third world country naye nga nawo first world country emirimu gibuze nga gibuze abo bennyini abalina mamaster basomeredde Cambridge University. Era ekirowoozo ekyazze mu basemiramwa ne bannamiramwa nga tebajja kutusuula mukono kwe kukwata ekkalaamu abawuliriza abantu bannanga tuzibuke amaaso tudde mu ntegeera yaffe tukuubire University ya Cambridge ekiwandiiko ebbaluwa bo batulage ddala entegeka ze bagamba egenda okwongera emirimu nga nabo bagikaaba.
bulijjo tubategeeza Abaganda tukyali mu buddu ne tubategeeza ensi Uganda yatondebwa bazungu bazungu okukola ensi Uganda yaabwe era akabondo k'ababbi kabakumpa ne bagala okusanyawo Obuganda n'olulimi Oluganda era bwe kesigamye ku University ya Cambridge Bungereza mu kusanyawo olulimi Oluganda nti olulimi Oluganda tulugobye mu masomero mu Buganda ate banyabo ne basebo omulama guno twaguteesezzaako eggulo mukulu nnyo gulimu ebirowoozo bingi nnyo naawe gy'oli kyewalirowoozezza ekisaana mu kusaanyaawo olulimi lwaffe Oluganda kireete mulama guno tutandike okukiteesaako akazindalo ngenda kakwasa muganda wange Buganda tebwasabwa asobole okubeera nga alina n'ekyayogerako naye nga kyetukuutira ennyo Baganda bannaffe okubeera nti kyetukuutira ennyo olw'okusoomoozebwa kwe tuliko okulaba nga tuyiiya engeri gye tugenda okubeera nti Obuganda abaana baffe babutegeera tugule nnyo ebitabo by'Oluganda obutabo bw'Oluganda mbugulira abaana bibeere nga bisomesebwa babisome tokayitako kati wekituuse kigenze wala nga mu ekyo kye twagala abaana Abaganda boogere Oluganda mu bulambulukufu bwalwo ayogere Oluganda nga lujjuvu ayogere Oluganda nga lwerwo aleme luteeka mu masaali ayogere Oluganda ati bw'osalawo okwogera Luganda yogera Luganda kibeere nga kizze musomo osalawo okwogera Luzungu yogera Luzungu muve masaali gana gagenda okubuzawo olulimi lwaffe lwowulira nti Oluganda toluteekemu n'Oluzungu tutandika okukivumirira wano omuzungu tayinza kwogera Luzungu ate nateekamu Oluchina ate oba nateekamu Oluswideni ayogera Luzungu n'alwogera fluency lwenna n'abeera nga alwogera tagenda kutabikamu kigambo kyonna talina kyeyeegomba kugamba nti Oluzungu ndutaddemu Oluyitale n'Omuyitale bw'atyo naye ffe abantu abajja bakopperera ebintu ebigenda okutujja okutubeeza mu bubuze mu buwambe ffe tukola ebintu ebyo kyetuva tubasaba Abaganda mugule nnyo obugabo ebitabo by'Oluganda towaana mwana wo kubanga bw'ayogera Oluzungu ayogere Luzungu bw'ajja gy'oli bwe luba Luganda ayogere Luganda kijja kutuyamba nnyo ekyo bannamera bana basemeramwa bagenda kwongera kukikubaganyako ebirowoozo nga tutunuulira ennimi z'abantu abalala ensi zino zetugamba zaakulakulana nga China tibwayogera okujjako nga zeewuwo aba ayagala ayiga ebiri by'oyogera naye bw'abeera wali e China bw'abeera wali mu Sweden bw'abeera wano e Bungereza bw'abeera mu Amerika Luzungu lwabwe tebalutabikatabika saba Buganda tebwasabwa Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi awangaale nga tukyali ku mulamwa gwaffe ogw'eggulu okugamba nti okusaanyaawo olulimi olunnansi mu nsi yaffe Buganda lwagobeddwa mu masomero sebo baako nawe ekyoyogera eri abawuliriza nga tutambulira ku mulamwa gwaffe ogw'eggulu Ssaabasajja Kabaka awangaale akazindaalo kako neyanzeege muganda wange Mutabaazi awangaale nnyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda abalungi Abaganda ba Katonda yonna gye musinzira okutuwuliriza twongera okubalamusaako nti eradde mirembe ne tubeebaza
okuwulizanga laadiyo eno entakera. Tugenda mu maaso n'omulamwa gwaffe. Abaganda amazima galituwa eddembe nga kakano olulimi lunnansi mu nsi Buganda lwaweereddwa mu masomero. Gwe mulamwa gwe tutukiza kaakano. Empuliziganya zaffe zombiriri nzigule. Bw'obeera ng'okuba okusimu okusinziira wabweru w'ensi eno, esimu yaffe eri noti 44 2 8